Okay, ebera lifestyle, ebera waswa Emmanuel, ebera kukubanga nkole ebyo ino kubanga ofuna nga bulijjo. Tubikwasaganya ne very special way, ntubanga tubikwasaganyiza wamu. Waliwo okusatira okwerekedde ku NRM Secretariat. NRM Secretariat wali Kyaddondo, ye ofiisi ya naffe ba NRM. Munange njagala okubategeeza nti baazuddeyo abalwadde babiri aba COVID-19 oba coronavirus. Ekimu ku bisinga okwewuunyisa, balangidde leero abalwadde babiri aba coronavirus. Bino nno abirangidde abadde Secretary General wa NRM amanyikiddwa nga mukyala Lumumba. Ye Lumumba ani eyookubiri? Mukyala Lumumba mumanyi, ye mukyala omunene omu ku bakabeza aba NRM abafuga ekintu kino. Balangidde bagamba nti they are in panic, bali mu kutya oluvannyuma lw'okukizuula nti ku offices zaabwe za NRM mu kibuga wano wakati mulimu abalwadde abalina COVID-19 babiri balamba. Era agamba nti okusinziira ku mbeera eyabaddewo, abalwadde bano bonabona bakwatiddwa babiri ne batwalibwa mu bifo ebiri safe, kasoli ze ziri safe okuba nga bakeberebwa, era nga anytime from now bayinza okuba nga batandika okukola mass testing ey'obuwaze kwabo bonna bonna abeetabyeko mu kusembera ku kifo kino. Binono byolaba ebya COVID-19 ebiyudde ku NRM babirangirira leero nga weekend yonna yonna abanene mu NRM babadde bagenda kuki ku offices zino okukimanya empapula, okuza nomination forms, okukola biki, nga ne yasembyeyo okubeerayo yabadde President Museveni, yabadde wonna ku lwoggulo, yabaddeyo ng'agenze kulabika nti abeera confirmed nti yagenda okukwatira bannaffe ba NRM flag. Oba kitegeera kakati awo ebisinga okwewuunyisa nga ne gundi Lwakana Lugunda yaliyo, Prime Minister y'eggwanga, Rebecca Kadaga naye yaliyo, abakungu ba NRM bangi nyuma kamishona baani bunabadde batambula bagenda ku offices zino, naye ng'ekibatwalayo ki to make sure nti bafuna empapula bakola projects z'ekibiina kyabwe n'ebirala bigenderako ng'ebyo oba kitegeera. So kibi nnyo ekiri ku NRM awo ekyokuba nga basudde abalwadde abalala babiri, kitegeeza there might be a possibility okuba n'abalwadde abalala basukka mu babiri nga wano bazze okuzuulako oba kitegeera. Era kati awo of course mina mbamu ina okutyamu azirongazi olina omuntu akolayo, olina omuntu yali agenzeeko gw'omanyi oba kukenyini wagendayoko oba kitegeera. Kawuka kana ka coronavirus kazibu nnyo n'okusinga olutalo, tosobola kumanya ani gwe relatingako naye, ng'ayinza okuba nga yasaliikiriza n'ayitako ku NRM. So tekitwala ng'ekyokusaaga nebankubadde bannayuganda zimwandemu okutegeera okwesirwaza kufuza okwesirwaza, mulemeddwa okutegeera nti eggwanga tulimu obulabe. Oli omugamba korona mwali, bawoza korona talimu, korona mwali korona talimu, era nono mulimu gya commenting eby'ekisiru. Naye nabagamba mbasabire saleemu omu ku mmwe akommenting eby'ekisiru bamugambe ti nyina yalwadde korona ng'ali Uganda. Era gyo zinababuuza nti mumulowooza mugamba nti abafudde tebafudde korona, naye omuntu oyo ng'abadde muzzukulu w'omukyala ow'omu kisenyu myaka 8 yafudde korona, aba alowooza atyo? Ngawuli oli kumukutu oli kuno yosa muyogera eby'ekisiru nti teri korona, oba okitegeera? Bw'olowooza bba w'omukyala oli yafa emyaka 34, alowooza ti nga gavumenti yamuwa results nga ziraga nti omulwadde we yafa korona? Bwaba ali ku internet agenda okukulira okkomentinga ebitajja nti teri korona, oba okitegeera? Mulowooza baba alowooza ki? So tubeere serious, abaina ali mutubasabira ate beezingeko beetereeze tulabe ekiddako.